ya alina kakuwa yonga wenja gara demo olumuno kufuka mirana yeva tekinike mo emutendu lo omutima omusa adono olaba afuka mira omucha adono olaba afuka mira abou ize wetotu laba fenga tugenda olumo vwe wafaza nukula kogoti ogenda weombi no bowinga kubanga you expect ebintu ekuve wa father kati nzo ku obofu kamili de speaker obofu kamili dani tizinacho after lolo maguru gwabagako nyeje nkukanga kastoyola obiyoyola nze byenda ba office yo mukazi oya mongo obe mu yatayebwa okusoma ne kutuka noka bantu ngaba jibe ku parliament awerera chikumi ya jindi awerera chikumi ya jindi ndyaloyo oyo bamunonyeza sente za mutwara mulago bamujanjabe naye banonyi bamulese wa mungu waliyeli mukagali waliyo ntati aba babaka ba parliament omubaka abadde alina balonzi be bali sitaka nagende kakati ofisi yo wa speaker tojisubira kuberanga ofisi yo bafaza atola bane ne mukanisa kati balwana ene waferu wero nkwa chakula bila kumna mwero muna neka chimwafanye mwafanye ah mbadde nkwa chakula bila wago tumulia parliament obulabirizi bweru wero bado bulaba ye ngumi neza yo nebe kwata kasana jakulia kasana jakulia mulimba kati balide bavendo kasana tajakulia wano tajakulia wano kadi neenga abalwana bali ku kifo kyo wa bishop kati nabenga agudde mu bibina byo bufuzi nopo nopo bakwano tewali nabe nabe tewali nabe nabali just kuba individuals by individuals kati bolaba bana abalwana mu kibina kya nupu kibina kya nupu kye leading opposition political party tirino okulembeze ate omukulembeze wacho his excellency kya bulanyi center mu yomu kubasinga okuba abeeto waze era bano bolaba abalese juwakali wabwe okukyankala na munupu they after something else I will not see them goloza lwaki bakayanirayo bainakwe nkubuza walola bye yo muntu akwate nkonyogo naji kuba kumusambya bakumuyembe wakugununu lwacho loze nkonyogo bazikuba kumuyembe barabike anti ku muyembe kubaka ebibala bosango muntu ngakuba kumusambya nkonyogo bakuita mulalu nibobera nomo erefe wetula ba parliament nkonyogo ba parliament nkonyogo tumanya ntu wano waliwe ebirimba bingi uchitake desebo chagulanyi wongaba mulibu kewali ali kubi chagulanyi abo bajja kukakana bali nga baruni balungo zisanga zizimbye wezi tina yo musana bwe gwaka pwa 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 doda yo kuzira sawa yo nabajja kubaruka teba abo bajja kubaruka era engeri je bajja munupu bajja bokate wali waulira konga chagulanyi atadde wonti wano tutu nti atadde wa advertisement ya bantu bayito okujjo okuyingira nupu teya kubakalango waulira yo bulango nti banange ku baba tv batadde wa bulango batadde wa advertisement mujje muyingire nupu wagenda weka munupu ero jafuru baweka ngawe wasoba kubanga politics is choice waliwo kati waliwo kibiina kya pirao ekyabavubuka bakiita kibiina kyabwe kya pirao kino bakiita kisinde si kibiina anti abo abasajja bakugunyo mu kusiriwaza bwoba toli mugezi Museveni yomu kuba siniya b'okusiriwaza mu nseno bwoba toli mugezi ayinza n'okuguza sekoko n'akugamba abaziza maya omukaaga yazibajjamu abadiguli omukaaga kati tola bono musajja ogiribati bu Kenya Profeso mulamba ne bakuwambo gwa advisor wo kuzimba obutandalo simanya advisor ne sanitation wo kuzimba obutandalo an international professor in heresy Museveni nakujolonga nakusha wansi webigere bye mbwa yava appointed you to be my advisor in sanitation kuzimba butandalo okulaba nti simanyi masomero bagera bikyebyo no and you accept because you are bad off bantu balekera okweyambira munsi n'okuteyambira munsi Ndiyo achajari ni watero gamati kati butesa wadi no Uganda etani so kumpo omera Dara kitufu Museveni Uganda kuomere saa wadi no Professor! International professor li recognized by the most prestigious institution of the world, Harvard Omukuru na afuka ko vice president Note wakanga ukozo ugagabo kati na kuito kujo ugarabo vocha asoro kuja Noje misinde mbugwa divaiza we mkuzimbo utandaro mu Uganda Buno vateka kama soa na njuran Kakati otuka kuchagulanyi Chagulanyi teri ya musobora Banobo nabajia kugenda Kubanga we know some of them are being used by the state Abantu bati anti kakute kumasaka Masaka bagenda Ata abantu we masaka bali kubirala nyo Banobe mwapurifayi ingambo bachitala nyo They are nothing tebali nanyi chevali masaka
era bo babuza mutulageyo MP bamusobola okuleta ntono gundi bwasongo ne MP bamwe noli bamwe noli bamwe nono bamwe ba MP bola babasingo baba councillors ya self made abantu be Masaka baagala makubo abantu be Masaka baagala masanyalaze ga bei ntono abantu be Masaka baagala quality education abantu be Masaka be bali food basket ya Buganda especially growing matoke abantu be Masaka bali baagala kulwanyisa bwavu abantu be Masaka batumuli ya bei ya bilime nga kasoli tebatumuli labano bali mu political bulingi bulingi bana bali mu political bulingi bulingi mwabe Kampala aba media social media mwe amplifying because you think that by amplifying them chagulanya ja kugwa sebo njagala kuwa chokulabira ko chagulanya alinga golodi golodi onyumanye anti nayo to amplifying nze nkubulira nze ndi wanopo nze ndi wanopo wagambe kisanje kije ndi wanopo kadi ya nopo kojira nze ndi wanopo kadi nkugambe chagulanya alinga golodi golodi mimi wazizo nazigu wa utare goro di manya diamond inagwa katare uranium inagwa katare biche virale vyo vyo nani vigwa katare but gold will always be gold. Chagulanyi is gold. Gold in Russia is gold. Gold in Uganda is gold. Gold in England is gold. Gold in Masaka is gold. Katiba nobo na abajaba ulababa fuse biwa watilo abagali ukwefu ulanga Lucifer kweze fuli la kukatonda kuwa katonda ya kola Lucifer. Na musembeza na mugamba Lucifer jangu onkolere emirimu jange wano. Sebo Lucifer ne na ala bandi afuse wa kitalo nopo muri mu ba Lucifer. E muri mu ba Lucifer befu dete kati nafe twagala kuwamba. Katonda ke yakola Lucifer nga omanya ba munte baba yinti Lucifer yali wa manyi nyonga yafuga ba malaika bonna muguru. Nga chayoge nga Lucifer chayogera katonda taddam. Bwe yalaba nga abyayogera atandise ofuna amalala bamugamba Lucifer oli wa manyi ku katondo ono tulaba otandi oli wa maanyi n'atandika gamba lwaki sikwatamu mu ggulu kati namugayo naye gwe mbadde ngiro yagala kuzanyira namufulumya sebo yegezako mu ntebe yo naye bagenda ne Lucifer bali eyo bakaba naye bakaba naye eyo kakati nabano bagala batuna ba political Lucifer bosembeza nobaleta wendi ya nothing bwe batuuka wali kubanga batandise okuteekako mawoteri katasovu kyagulanyi batandise okulinnya kunyonya ekiro n'emisana katasovu kyagulanyi batandise okufuna n'ebendera zigendera ku motoka zaabwe nga siba bulijjo katasovu kyagulanyi batandise okufuna ne patrol ezibagulira amakubo katasovu kyagulanyi batandise okufuna ne kalawense katasovu kyagulanyi batandise n'otuula ku meza edaba bede katasovu kyagulanyi kati nawo nga bagamba nti naye kyagulanyi ono tatukyamulabawo kati nebera biranga bola ba Lucifer wera biranti katonda Lucifer yalabula Lucifer yalabula katonda anti nja kutwalako kati nowe Masaka alabula nti Masaka tejja abe Masaka bali kubyawe bilala nnyo era bwe babulira muli mu mbozi zebyo bufuzi musimayi mu discussing agundi kubanga abo banabya bufuzi babadde nabe banga lyonna banabya bufuzi be Masaka be mu discussing nabo they are not political amateurs barudde mu byo bufuzi naye bw'otuuka amakubo ge Masaka n'olaba bwe gafaanana including second giyavanga oyo prime former vice president amakubo ge Masaka gali bubi bali balima emwanyi zaabwe bali balima amatooke bali bulungi nga Masaka gizeeko bo be baagala okulya si bano beefuula ba Lucifer mbotuuse ku mmeeza n'olwekyo otandise okugaloza ebyowaatiro ng'owera bw'oli wa kitalo nnyo njagala kuwa ekyokulabirako always be humble sigala ng'oli mukakkamu nzo ndaba ndi mubaka wa parliament ndi mubaka wa parliament lwa balonzi abo bemula babo bemunyoma ndi they are nothing we batufula chetuli ate nyagala kuwe ekyokulabirako buli muntu yena awulira nti kyagulanya amukalubiriza twabagamba nti babaga mugamba muli baamaanyi mugende mukole ebibiina byammwe obadde ekyo tokiwulira wachongera wanuru kibagamba ne basatuuka ne baita obuvubuka bwabwe oba social media Lutamaguzi tuli bubi bw'oba oweita waamaanyi genda okole ekibiina kyo abatsobola okikola nabo baagala wali masanyalaze ga kyagulanyi ate abasajja abo banziyukiza okumanya bajoga mulusogoga okudoga okudoga aye bana mudoga munziyukiza omusande nakasekeyo bamvuga benzi yange ngenda bwenti nemusanga n'ekimotoka kyeki kigundi kinizaani nga kyakwamidde ku kkubo nanyimiriza bwatenderemo nenyimirira bwenti nenamba namubuuza kiki aye muna nendo onjampingireku
honorable njagalo njampingire ko ku badwe yange chindisani che chiveo badwe wede ko omuliro nani ngamba nimpiro mvuka ali nsikwa ngamba mujampinge ko boma ro mujampinga sebo muchimoto ka che chimisani we mali nyimiride waruwecha najisa we misinde de kingira mati de ngamba tayayimirira na ko nimbo bayi ayo musado no gwembo kujampinga kesa wadino buti yangu bya amadi nayita we na agenda tayada kakati nabano bwe baba kyagulanyi bwabajampinga ko kumuliro gwa kumuliro gwe ne bafunamu olungu bangu ba ne bakubanga yakirawo ngakaga kati nafe tutandi kusokubeerawo buli gwogamba nti obulaba omusajja ono mubi eyakusembezanga wali tebali akumanyi muvire muvire genda okole ekibiina kyo nga nabo bagamba tetuvaano wali masanyalaze ntufiira wano anti bagamba nabo bataddemu nnyo mu kibiina tebamalaga kirekawo bakizimbye waleeta ababaka ba paalamenti bameka tulage nti omubaka gundi omubaka gundi omubaka gundi zenda muleeta kubanga ebibiina obizimba nabyo bikuzimba owulidde sebo ngekisanja kyange kino kyakubiri naye nze kyagulanyi buli kyakola yagulishe eti kubanga ntumuli opposition bwe yali badde yebiro bino eyabano bamane dealers Museveni bazakozesa kuva muwoko kuwaka n'abayita ekisozi ne bagenda mu 4GC n'abayita ekisozi ne bagenda mu DP block n'abayita ekisozi n'abakuliranga okati Museveni olumu otera omulya ogwe musajja Museveni mugezi baida weno mutume bwaba tomuwagira waliwo political philosophy gwakusinza Museveni yasoma bannabyafuzi ba wano mukwagala empiya buti ayite eno emberi omunabyafuzi ayite eno emberi ne Museveni ayite eno emberi ne basisinkana gw'omulonzi gw'osigala okafiiramu n'omujatiba n'abasajja beekyanga Museveni ajye Museveni ajye ne bavuga amamotoka bwekati basula mu mayumba galinga ga baminisita ba gundi basalu bakiri ba minisita basalu bakiri basingosula e Sudan babeera ne holiday ne bagalo friend baabwe ne bakazi baabwe buli kaseera bali eru naye omulonzi bamuteerawo ko kakateni tetwagala nolwekyo sebo mu biro bino bwe mbona omusaada bw'oba bwe ntumuulira omusajja yenna ali mu kuzanyira ku kyagulanyi mulabira ddala Lusifa ewedde emirimu tukugamba Lusifa tojja kumalako Honorable kubombi mwami Kyagulanyi ne ba mwami Mpuuga ne bani ani yeetaaga munno okusinga mu kaseera kano kakati akaseera kano fe tusinga okwetaaga Kyagulanyi oli desebo Honorable nga bebaterezaamu omuzindaalo gwo ebifaananyi ebyo bimulaba byebyekibiina kya NUP naye onaku olwajjo mwami Kyagulanyi yayisa ababaka be abali mu paalamenti bevumbemu akafubo boogere ku nsonga waatabadde nga alibweru wa ggwanga ndowooza bingi ebibaddewo nga yalekeramuko omukyala Dr. Zedrina ensonga ezo nga be zitambula naye mbulira ababaka bamu tebalinnyeeyo omukulu baamujemedde 17 tebalinnyeeyo naye n'abalinnyeeyo nabo emboozi yabadde amasimu mugaggyeeko nalabye edi mutu ayise ekibokisi buli omba mujeka amasimu omukulu atandise okwekengera abantu be kakati okwekengera kya bulijjo kiri nomo tewali ate mbadde nkubuuzizza kube mwami Mpuuga ne banne ne mwami Kyagulanyi ani asinga okwetaaga munne mukacyo kano akacyo kano bano be basinga okwetaaga Kyagulanyi Kyagulanyi aliko amasanyalaze oli asebo amalala gabano gagenda kuba kuba ekigwo mwami Abedi bwani kagamba nti Kyagulanyi ne bwavaawo ekibiina fetwakizimba nkugambye abo be basinga okwetaaga Kyagulanyi kuba yaliko amasanyalaze ekibiina Abedi bwani kakyagamba kiyazimba lwaki teyazimba PDP ye bagende bazanyira ku bwongo nga mulinga buno buvuuka bwe bakozesa oba social media Abedi bwani kakugamba nti yazimba NUP lwaki amaanyi geyateeka mu NUP teyagateeka mu PDP ye naye yali anoonya amasanyalaze we gali era omugamba nti va mu NUP agamba nveeyo amasanyalaze gamveeko agamba NUP teyina maanyi bantu be Masaka be maanyi lwaki teyagira mu kibiina kye ekya PDP kubanze namugamba nti onaleba Abedi mu kibiina kye ekya PDP n'obwero si wali tosobola bowangula nze we nali mugati nze nkuwulira ati nkuwulira si kumusa wanzi these are realities onaleba Abedi bwanika mukwano gwange mu kibiina kye ekya PDP n'obwero singa osiita n'okuwanga nga tosobola buwango naye yajja wali masanyaze ga Kyagulanyi bano abava mu DP block nabo bajja ku masanyaze ga Kyagulanyi gwe genda obabuuze nti kale mweyita b'amaanyi mutubuulire nti gundi ono yaleeta b'MP bwe bati nze nkugambe nti buli MP gw'olabaawo yajjira ku masanyaze ga Kyagulanyi
nga bwe nkubuulidde omusajja oli owenakaseko wa kinisaani gwena jampingako ate n'amala nampisaako ekimotoka kye nankuba amazzi n'akayimirira nakuyimirira naye nenjika nairantelesonitemotokamotoka ebifiira ku kkubo oli ng'akusabye okumujampingako tomala gamuwa gundi batreyopositioni waliwo abaali bafudde politikale Kyagulanyi n'abajampingako ku battule ye bwe baafunamu otusanyalaze era simanyi tuli bakitalo tuli wakitalo wakitokola kibiina kyo kyebyobufuzi bwe babeera n'obuvubuka buvubuka buno obubawagana bana abantu be balya nabo ssente ze bajja mu siteeti abo abamu ogundi owaffe n'omubuuza ti gundi ku nsonga ezirimu abannansi nga zitera kukulaba lwaki ojja mu zino kyanti oyo yewaffe lwe lutindo lwaffe kati nze ndi ku front line okwawukanako nammwe nze tosobola kuntiisatiisa ng'abo tosobola kunnimba nkugamba jjayo gye nkugireyo bomu tuli mu kuzannya wano ku front line jjayo kijja ekyo nkuteereyo wano embwa ozaabike kuba abamu babatiisatiisa naye ffe tuli ku front line tubalaba nti omusajja ono gwe mulaba ebigambo byayogera birala nnyo n'ebikolwa bye birala nnyo nti bano abasajja boolaba bakoze omulimu munene nnyo okumaintainingira mu 7 mu buyinza okuva lwoyajja mu 86 bajja bazanya gurupu tuzina mu opposition badde tokimanyi mu opposition mwennyini abaagala okugira omusajja entebe mu ntebe tulina mu gurupu eziyambye mu 7 omukuumira mu buyinza okuva lweyabuvaamu nga bali mu opposition nga tebaagala aseguke kubanga lwaki kubanga gw'oli mulonzi bakuzanyira katemba wali we bakusanga ng'okaaba nga bagulayo akacupa ka kyapambalaasi basiiga ku maaso ng'amaziga gakulukuta nga naawe olowooza bakaaba naawe kumbe bali bakkufu bali ku byabwe gwe tulaba nga bannabyabufuzi abamu bakkufu gwe mbozi zammwe muli kundala nnyo n'abalala bali kundala nnyo ewe mutuuka okuteesa ku matters of national importance ezikwatako oba bbeeyi ya kasooli oba kusengula abantu ku nyanja oba kubonyaabonya abantu oba kukwata babodaboda ezo si mbozi zaabwe emboozi zaabwe ziri kulaba nti bagendako batya edubaayi n'olwekyo kino njagala kikugambanjagala kukikugamba wazanyira ku Kyagulanyi tukwegayiridde genda onune ku vvu tosobola kumalako abamu mulina obubinjabinja obubawaga bwe mulya nabo ssente ze mujje wa Museveni ne mubagabirako era bayimirira nabo obwo obubinja gy'obwegendereze butera kwogera ku nsonga eziruma bannansi ne bwe bulaba nga abasakire wa Museveni bamukutteko buvaayo nnyo ne bukuba ne bukuba ne bukuba ne tugamba nti omuntu waabwe bamuzimba ati kati abo wuliriza discussion togirawundingira ku Masaka abo ab'e Masaka nakugenze sagala nakuba discussingako kubanga ebizibu ebiruma ab'e Masaka si bye baliko bali ku byabifo byabwe nze mu rounding for you the opposition okay. Opposition ogijjukire ya DP block eyawooko tuwa akazino bakayibula bwe baalwananga ne batinya enfunzo ono ffe tumutwale ekisozi oba ozimanye entalo ze baalimu eyo ekyengera ono ffe tumutwale ekisozi ewa Museveni ezo zonna gundu zaabwe era neewuunya nnyo bw'olabanga Kyagulanyi oyo ng'asirise don't think he's a fool kuba bamugenda ne mulowooza because he was a musician who doesn't know the history of these politicians in the country kati n'olwekyo njagala kukugamba ebiro bye tulimu si bya bulijjo kati Museveni adoogako mbw aleesere mutabani we mbw atambule mbw abaagala kukola bwakabaka abantu beeyongedde okuba abaavu discussion zaffe zirina kubeera tutumbudde tutya abantu okubajja mu bwavu ab'omu byalo ab'omu bibuga okuyamba ku basuubuzi baffe okuyamba ku bali ku nnyanja okuyamba ku basomesa ba police officers abasula obubi nga n'obusente bafuna butono abasomesa abasula obubi ate nakugambye ssebo nsaba mukulu komu nze naleese ekiteeso nti ne minisita w'education ne bamuweeko ku bibuuzo atuuleko muyingo wakuweeko ku bibuuzo otuuleko bw'obigwa odde ebbali kuba kati yenkola etandisesewo n'olwekyo nange ngemupimumaliriza mu sekendi ne bemupimu baweeko ku bibuuzo by'esisikisi wakigwa naye atuule kubakakati yegenda okubeekola sebo neyanziza nnyo mukama wange amakya ga leero gwompadde nyongera okukubira abavubuka omulanga buli omu alina kyasobola okukola akikole n'okusaba bannabyafuzi mukubirize nnyo abantu bamuokole ebyobufuzi bibeerawo kubanga kati mwatandise mulwanira obufofofo ono ayogera bino oli ayogera biri abantu beetaaga mbeera nnungi abakuba abali mu gavumenti omusolo gufuuse omusolo think about these Ugandan super taxes abantu abakuba abali mu gavumenti mbasaba
tuli bubi nyo wafe Nakaseke kuchibata kansabala DC we Nakaseke ne Minister wa Internal Affairs mutunulire aba police abalungi ekyalo ky'omu kisango wali ekasa ngombe ne bawamba abantu abasukka 20 bamanyije balinga baagala okuwamba ekyalo ekyo kitwala mu bafeeko baba kubaba basajja mwe abalina abagamba abali connected to the state abalowooza nti mujagenda mu byalo mu bibbe nganga mukozesa polisi n'amagye ngebe bemwayiye mu kyalo kye bayita kisango ne ba LC ne mutaba wa kitiibwa ne mukuba abantu ne mubawamba abaana abasi bali basukka 20 ab'okukyalo tebamanyiddwako kiro ekikesezo olwaleero ekiro kya jjo kuba gye navuddeyo kiro kya jjo so n'olwekyo nsaba mukyalala DC mukulu DPC Minister wa Internal Affairs mugende mutunule mu nsonga ezili Nakaseke abamagye gamwe gye baze ekiro ne bakona amayumba ne bagayiwa ne ku ttaka naye ndaba mulaze amaanyi baseruganda mu nsi eno njagala kusaba ndi kya dominisa w'ebyettaka ennaku ezo twabadde ne petition yavudde Kamuli eya famire y'omwami bamuyita Balole Balole we Kamuli yafa eyo nayo waliwo estate wali wabanene abali mu government bakutte famire yoyo omwami yonayo nabagitadde mukomera speaker yansabye nga bano balese petition okulaba nga tubayamba so aba famire ya Balole kodi bamuta Balole Kamuli tujja kubalaba I think by this week or next week mu parliament tulire petition esabada mu abeyita abanene musumulula abaana ba famire eyo bonna be mujjuza makomera nga mwagala okubba ettaka lyabwe let it be on record tujja kunoonya tukyanoonya RDC we Kamuli DPC n'abalala bonna bekikwatako tulabe nga tubayambako abantu abo tukoyo obuyaayo buli mugwa se mukama njagala n'okusaba bakulu mu gavumenti omusolo gufuuse omukolo omusolo Mr. Kibirango ndabyeko abaweereza gundi yaabwe ku mukutu gwaffe ogwa parliament nti muteekateeka okwekalakaasa olw'omusolo abaakali abaakasiita nti bagenda sinkana twagamba abakulu bano nti okuduumuula omusolo ku bannansi tekigenda kubayamba kubanga kati abasinga bizinensi baziggaddewo bizinensi mu kibuga ezisinga ziggaddewo olw'omusolo ate abapiika abantu omusolo tebawa musolo olwaleero ne bobeerawo ne bu rentals bubiri bakusaba ate sente zibuzimba ng'omusolo so twagamba mukulu Museveni bobo yagala okumanejinga eggwanga lino it's not about over taxation omusolo gwetegwanga wakendeze mu parliament omusolo ejimu tegiyita mu parliament balina engeri gye bagifumba fumba under certain misolo baleeta omusolo wansi waago ne bafumbirawo omusolo kati nga bolaba eno vat gye baduumuusizza fenna tuliwo for survival mu ggwanga lino mwabalowooza nti watu well off kubanga mulina amaka abamu mulutinze to the extent nti temulaba obugagga bwe mulutinze can serve generations and generations please Mr. URA Mr. Government overtaxing people will not help Ugandans so many businesses are failing continuously on daily basis because of overtaxation please listen to the traders without traders this country cannot stand of recent nabadde nalike Mombasa eyo naye bakulu ne batugamba nti okumanya abasajja bewamwe bafuuse bayaye n'ekitundu kya poti ya famini kye yali yagula eky'e Mombasa bakiguzizza omuyindi so nze soogera because ndi ordinary person naye omukulembeze yenna afaayo mutunule ku basubuzi bano omusolo gususe mu kibuga abantu kakati bakolerera mwe twagamba mukulu Museveni ekise eggwanga lino si bantu butawa musolo abantu bawa omusolo naye mususiza excessive luxuries obudde buno okyalina baminisita 82 bakola ki presidential advisers betutategera na kutegera kati onofuna no tandika na kufuna presidential adviser mukugulirawo olugirwe motoka jyotulamu kakati bonna bali awo presidential adviser bala disi bayitirivu nyo you are duplicating constituencies kati wale constituencies ze basaba almost 64 basaba new districts all that for what ngafa ababaka ba parliament abamu tukusaba reduce the number of constituencies regardless of where they are
nze ne bweba ye waffe nakaseka tunotunula ka disitulikiti nga nakaseke mwenva akalinga akatono bwe kati nga kalina ababaka ba paramenti bana kati ate baagala kusala mu disitulikiti yengoma mbu omukulu akulyetingirawo mbu alina abantu be bayiweeyo mbu balina besi gye baagala okozesanga besi ngoma n'olwekyo yalagidde mbu bateekeyo ngoma disitulikiti ate ngoma disitulikiti basalemu constituency endala ssatu ninga eggwanga muli gyoze nnyo ate bino eggwanga lye ririmu abayivu abatakyategeerekeka ate ennaku zino twewuunya ogenda n'osanga omusajja nga muyivu ne bakugamba ng'alina diguli mukaaga diguli nnya naye otutunga omutwe gwe nga mukalu jasi kufuweta luzungu luzungu lwokka naye ng'omutwe mukalu mwereere gwennyini olw'ekyo sebo nalibadde nze sibyogerako kuba nze siri musuubuzi at one time naliko omusuubuzi nalina baasi zange mwenda naye olwapuwa polisi z'abana abasajja baasi zonna nezigera nesigaza baasi etya ekyaliwo yo nalina bubizinensi bwange bonna bonna ne buggalawo mu biseera bya covid n'ozojjukira emyaka egy'ebiri naye ffe twasigala tugamba nti niwakubadde we are not in business we are politicians tulina okukeyalinga about people who are in trade tetulina kubalekerera n'ekirala nsaba abakulu bekikwatako okutta abantu ku nyanja nako kususe there are so many people who are being killed on lakes zonna eyo owulira nakasongola abantu babatta bababuzaawo kuleke Victoria waweeyo yonna simanyi mukene temumutunda abantu wabagoba mukutunda mukusuubula amanda kati waliwo famire z'abanene bali bana wano mu ggwanga be basuubula amanda kuba abamutu abamu tebakimanyi nti amanda gano bagatunda e Dubai ne China bakulamu ze bayita chaco tablets zine zicontaining obutwa infacti kati ne Russia yemu kuzisinga ogula amanda chaco so abantu babagobe mukusubula amanda babagobamu mukusubula amanda kati bano waliwo families nya wano ze zisubula amanda kati fe some of us tubera mu kibuga but we cannot afford electricity amasanyaze gabei nyo mugaje wano ate gaberako kasera nzolumungenda olumu nemberako mukyalena kaseke nembuza abantu bewafa waka nti mumuberawo mutya amasanyaze gaberako just 40 minutes negamala 9 hours ingategaliko kakati imagine nga omuntu alina ka business ke kakolera ku fridge naye amasanyaze gali waguru ate namanda mugatugobako enkumu zitugobyeko ebira byonna mwabitematema mutuletedde ki global warming twagamba abasajja banonga bakajja mwena ddala babali ku lusegere nga batema buli kibira kyonna bakitema ebira babitema mbu basimbewo ebikajjo buli kibira kyonna nga bakitema entobazi zonna tobabuulira ebyo kasita oba mugagga tetubagamba nti watch repercussions ezigenda okuva mu kutema emiti gino gyonna gye mutemye ennyanja zonna kati twalina eri bayitayo esese nga tulina ebibira biri eyo almost enkuba ng'etonya on daily basis because of those forests kati natema emiti nakyo forest kati ebinazi bireeta enkuba kakati ebyo byonna bye tuyitamu olwaleero osanga abasajja mwe ababeera mu kibuga ndowooza abasajja bwe mulaba ab'embuto ennene kati tebakyasobola kwebaka mu nnyumba afuluma n'olubuto n'olowooza oba mukazi ali lubuto afulumye wabweru mbwe ebbugumu limuttira mu nnyumba n'omugamba ate naawe likutta ddayo mu nnyumba yo mukali naayo likutta ki bonna bafulumye abamu baagala n'ebitanda kubiteeka wabweru kakati tuli mu crisis financial crisis environmental crisis nedderena economy tegenda kubaleka twabagamba watch out the economy is not good at all batubanja kati 95 trillions obote we Museveni were laid down by 1986 yasanga batubanja 1.4 billion shillings za Uganda kati batubanja 95 trillions bobuza mukuru Museveni nti economy ene efudde tulage sente zino waziteeka watasobola zikulaga so omubaka namwe parliament mususiza anti gye mbadde nkugamba n'olwekyo tusaba bannaffe abali mu government think about ordinary citizens mutunuulira abali ku nyanja mubagobyeyo ab'omu manda mubagobyeyo mu bubizinesi mubagobyeyo ne musanga bano abalina bumuyita butya buchosity obutonotono abeeyiya ne mubabinika emisolo abamu ne mubagoba mu kibuga abantu baddewa kuba kati buli muntu anoonya how to survive obuuza abakulu baddewa leero ntunuulira bano abeidinda bana abeidinda banaife omuntu n'olima ebikaado omusaada n'akukobera nti olina okufuna layisensi simanyi n'ekiki ekirala ate bwe bazeegabira ate bwe bamala nti ate tolina kubiguza mulala simanyi baleeta bazita zoning mbu ate loole y'ebikaado namba mbuno mbu bagigula emitwalo munaana
bw'omaze omusogo omugobye mu bikajjo, omusogo omugobye ku nyanja takyavuba, omusogo omugobye mu swampusi mwe balimanga omuceere gwabwe tebakyasobola gulima, kakati mutwala byabufuzi bemu exportinga mu Busoga region, n'amasanyalaze agali wali ku ONFOS dam eidinda nago otuuka mu kitundu kyebusoga wali eriwe gavanga ebitundu ebisinga temihaire connectednajoyogera waliyo abantu abakiikirirayo. Why have people become voiceless? Kakati, people have become voiceless. Don't blame them because of environment. Abantu basajja bano baba avuwazizza nnyo munnaino sanga n'abantu abategeera nga tebakyategeera. Nkugambye ennaku zino sanga omusajja nga alina diguli mukaaga afuweeta oluzungu naye ogenda okukebera omutwe gwe nga mukalu be kalukalu. Nga diguli ziri mu luzungu. You know. Ogenda okulaba owediguli afuweeta oluzungu ogenda okulaba nga mutwe mukalu mwerere nga talina kyasobola contributinga ku society. Ate wano bagenda ne babasomesa naddala wano abantu bano bw'oyogera oluzungu ng'oba otegeera. Omusajja oyo ategeera nnyo kuba afuweeta oluzungu. Loli n'omugamba nti please listen, ffe tutambulako oluzungu lulinga oluchina, lulinga olurasha, lulinga oluganda. Kakati gwe kiri gy'oli okulaba ng'oluzungu olukozesa. Zino tutandise nazo okubanga ffe mu parliament tuziyita matters of national importance. Please government, mujjukire abantu bali bubi. Abantu abaalyanga emirundi ebiri kati tebakyasobola ku affordinga kulya mirundi ebiri. Abantu atambula n'ajja mu kibuga ayonye ekikumi ate n'addayo nga tazifunye. N'alinda okubaako kaafuna gavumenti k'emuyambako tekyamuyambako. Kubanga bino byonna byali badde omusa kibirango nga services zirabika. Naye abantu bagenda malwaliro tekyali ddagala. Amakubo gonna gonna gaafa, bipoto oluzi byonna bijjudde. Kakati kyetwebuuza, presence ya gavumenti eri ludda wa? Naye osoose kuwaana mwaguddewo bloku bbiri kakati ziri ez'ekapeeka kapeeka primary ezo zetwabadde tugulawo bizimbe balwaniramu olutalo kati badidde nga bayita mu lwenzoli lwelu triangle ne bagulawoko obuzimbe bubiri bwe babawaddeko ebirala ne babirekaawo ne tugamba tutambulirawo kubanga ngaze country we are in financial crisis. Kakati kojjayo mu gavumenti kukwata kubanga kati gavumenti bwaba mulwadde alimu ICU abaalirowoleza nga eggwanga lino tebakyalirowoleza mu budde buno. Kati ndaba mukulu Museveni asindika mutabani we n'ebikonvo ebiyitirivu n'ebyerikoputa mbu bagenda batalaaga, simanyi oba batalaaga kukola ki. Mwoyo gwa ggwanga teguliiwo ng'eggwanga mulinyaguludde mulimanyi. Golodi yenna natunuulidde oba obadde olaba akatambi k'omusajja w'emubende be batemula ne batwala ebifo byabwe batekemu golodi. Buli munansi aliwo ku butaakye. Kakati mumuwera mu nsi nga mwenna muli mu crisis muteeka okunoonya solution. Era ensonga lwaki ffe ebiseera ebisinga tutera okugamba bannaffe bano abasinga kati abali mu politicking. This is not time for politicking. It is time to find solutions how can help Ugandans because Ugandans are continuously being impoverished. N'otuuka eyo mukyala abantu abalime kasooli omusoga amweta dduuma. Omuntu n'alima kasooli naye gavumenti n'egaana omuteekaka omunoonyeza akatale kati nabadde yewaffe nakaseke kazooli kira eri ku siringi 4 abalala 3-5 ate kati otunda ewaffe nakaseke kiro y'ennyama eri ku 1.5 oba kati otunda kiro za kasooli meka ogula kiro y'ennyama. Kakati n'otunulira ng'abantu bali mu vicious cycle of poverty and the same people who buy maize abo abagula kasooli be bagula vanilla be bagula ebikajjo era be bali ne charge of ebyennyanja. Kati tis a family kind of business mu Uganda. Bw'obanga toli connected to first family or state house tokyasobola ku running a business. Okujjako ng'oli bugologoosi buno bagenda bakozesa n'olaba akagologoosi ne kakola n'olowooza sente zaako naye nga zaaba. Naye kino mukigambo mukulu Museveni, ensi tukyayina ddala ffe ng'abakulembeze. Regardless of which political party you belong to. Mulabise bubi nnyo. Regardless of which political party you affiliate. The world or this country is tired of all politicians. This country, Uganda, is tired of all politicians, regardless of your political color. Kubanga abantu balinze services tebaziraba, balaba byabufuzi byerere bitakoma. Buli kaseera politics afuuse politics, nze ntera okubeera ewaffe mu kyalo n'eggwanga lyonna nga ntambula. Niŋŋamba abantu baffe nti buli omu agezeeko okuyiiya abeeko ne kaakola okuyingiza mu nsawo. Sikutegeera ku stage ya boda ng'olinza okubakawazi. Simanyi ketukulabyeko tetukyafudde mu busitenseni obwo neno mu kibuga, buli muntu omulaba alowooza kenkulabyeko olinayo kompaayo. Edda abantu bakubiranga okusabiriza sabiriza okwo.
kati osanga n'omusajja omukulu naye akwama owaye wamala okubuuza ekyokubiri olinayo kompaayo n'omugamba nti owaye nze bakugambye nti ndi banka nti nga ne banka naye okubaako ky'ogijjako naye oyitamu bitendera kakati mukubiriza abantu bafefe tutera okubakubiriza buli omu abeeko n'ekyakola naye ate ekisinga okutuluma abantu nga babaddeko be batandise okukola ate gavumenti yennyini yebalwanyisa okubanga tebabaako kye bakola bw'osanga omutembeyi muteeketeekere ow'omukatale muteekereteekere omuvubi muteekereteekere owa special muteekereteekere owa bodaboda kati obupikipiki bw'abaana ba bodaboda bonna bujjudde ku police stations. Why can't you find them small tokens n'obagamba nti abakola ensobi ng'ogyeko abakozesa pikipiki mu bubbi naye bano abavubuka be mukozesa be musanga banavubuka abakola ensobi zino zisobola okuba fixed ne mubabwa bu fines ne mubagamba ne baddayo eka ne zonna zijjudde wali omuddo oguzimerako omusana guzookera awo enkuba n'etonya n'egira n'ogamba what country am I living in ng'omuntu abantu abali waggulu mu bukulembeze temusobola kufa ku banansi sebo mukama wange ezensonga zentandise nazo kubanga ffe tuzita matters of national importance mu palamenti ya Anita Among tachayisa abasomesa okujja Nakaseke abatuuza ebibuuzo byabaana kakati ekyo kiri nomo buli omu yamanyibamukyaye abakulu mu education nabadde mubuuzaako jjo kuba twabadde naye ku mukolo gwe gumwekapeeka naŋŋamba nti si buli musomesa nti yamuwadde ebibuuzo ebyo okubituula wabula abo abalina amasomero agakola extremely poor yeah. Those schools which performed extremely poor be ya subjectinze ku bibuuzo ebyo ate naffe ne tugamba nti ekiseera kituuke nga naffe ababaka ba palamenti mutuwaayo ku bibuuzo tukoleko kuba ekibuuzo ekikuyingiza mu palamenti kiba kyesisikisibwa tulaba mulaba nga tukoze bubi mu palamenti mugambe nti mutuuleko ku bibuuzo ebyo tulabe ate ne bassentebe beero C5 nga ye nabo batuuleko ku bibuuzo nga gwe ssentebe yaseetinze ebibuuzo bakebera nga disitulikiti yo yemu ku za performance obubi bakuweko ku bibuuzo obituule bwe bikulema ogira oddako ebbali ekyo si kibi bagiyita periodic assessment of performances kubeerawo lwakuba nti bano abasinga bazifuula political nga obasawo batera obatwala mu trainings ezo zirikiriyode refresher courses ezo n'abasirikale ne babatwala osanga omusirikale nga bamutraining okukuba mota n'amala emyaka ena nga tagenzeeko mu lutalo kati batera obatwala mu zirefresher courses ezo naddamu n'akolaakolanaye ngekyakoze nze kyenamusabye butababulishing amanya g'abasomesa kubanga kiba kimalamu amaanyi okumanya nti musomesa kibira ngu asomesa SST naye bamuwadde pepa ate yafunye zero naye kyasinze okunsanyusa nti babadde bakola pepas ezo they never put their names bateekawo namba ono yabibawadde ng'amanyi ono namba 2 namba 3 namba 4 etikyaguli namba 5 etikyaguli namba 6 etikyaguli kakati wali ne bw'okigwako tomanya nti madamu owa SST yakigudde ng'olaba bulabi namba 1 tomanya linnya lyamu so naye ebyo nga babitaddewo alongoosa byanjigiriza buweereza okulongoosa ebyenjigiriza nze nabadde nsaba nti ne minisita muyingo naye bamuweeko ku bibuuzo akoleko abantu mukulu Vincent Sebo Serugo naawe webale kutulaba obadde oyogera ku bya license bye mbadde njogerako nti naawe biriko affecting neeriyo nayo naje ebiri emisolo waliwozibaita trading licenses bonna babonabona mu ggwanga mukulu Lujoji URA commissioner general mukwano gwa John Rugyoki Musinguzi munanga abantu bali bubi mu business mukamawo mukamawo mukuru Museveni yakongedde ekisanja naye funa kebiro otukeko mu business community abaka sita bwe batuula be their member bawulirize boboli bize kirira keno wansi bazita downtown owulirize ku bigambo abantu kebagira mukirireeko eyo wansi mu byalo muno mu licenses bwe muteekawo kati buli kimu mukitaddeko omusolo buli kimu musolo abantu babuziddwako breathing space n'obeera abaali bavuba ebyennyanja mwabibagobako mbu waliwo omunene simanyi yennyini kati nnyanja zonna yazitemaatemamu yazipotioninga abaali batunda kasooli yenna mu mudibaze abaali batunda vanira mubamugobyeko bano ababadde kati n'abali mu maduuka abeeya mubagobyeko ku kisaawe ne bojja n'obusimu bubiri mobile phones mobile phones babukujjako mbu obali tobuweeredde musolo
nebo jane saati ze bili mpya ngamba ordinary people nze bonsaba tweriga nawe mwebo jane saati zo bili mpya bakugamba ziwero omusolo abantu bali wadde omusolo ngabala bache kukola mukumu se tetugana abantu kusasula omusolo abantu bali wadde tebali ganya na yene bawo omusolo ate muno lwaliyo tebasanga yoddagala amakubo gonna gafa buli kimu kyonna mu 7 mugwanga kyonna kitunze ndega recent nabadde shocked ndula ku finance committee okulira nti ekitongole kya UTL nakyo bakitunze ekitongole kya UTL omukulu nakyo yakitunze kati olaba otunda n'amakomera n'atunda buli kimu kyonna n'akimala kati nawulidde n'amakomera agatunda tetwali twaffe nga babaka ba parliament naddala bakulembeze we don't oppose any developments kubanga eggwanga likula nankulaakulana naye bino ettaka ly'emutunda for example ng'eri eruzira Uganda could have developed that area kubanga liri so prime, extremely prime. Neno tugamba bano bakozi bamwe bano aba China be mukozesa na aba India aba bakolea ne mutusiri wazambo semayimbo abakulu batunze egundi yeruzira nabo bano benyini abatunda kubabe banyini bintu ebyo they are the owners eri ttaka lyeruzira erya prison notunda ensi n'ojimalawo n'otandika notunda amakomera naye nga abakwetolodde bakuba bukubi mu ngalo n'abasajja abaalinga bategeera kati nkwadde kyakulabirako nti UTL ogitunda otya nga twakamala ogiteekamu ssente as government Uganda Telecom ogitunda otya twakamala ogiri capitalizing nga tugitaddemu ssente twagenze okulira ate mwe naddala abali mu ministries za government mugende munoonye land titles abasajja bano bayinza okwewola ssente mu bachina ne bateekayo land titles za ministries aba KCCM munoonye ekyapa kyamwe aba Ministry of Education munoonye ekyapa kyamwe aba Parliament munoonye ekyapa kyamwe aba UBOS munoonye ekyapa kyamwe Ministry of Internal Affairs all those ministries munoonye ebyapa omukulu ono alina mission nene nnyo n'aba China wanga tujja kuba very surprised Uganda wangamba embassy za Uganda ebyapa ebimute bibi embassy ye Pretoria ekyapa kyabula enyumba yaffe ya embassy ya famini gyali yaleka ku kizimbe kyaffe ku Uganda House ye New York naye nyumba ya ambasada mu yasulanga bano bagyegabira mu ekyapa kyabula enyumba yongeri muze baita one of the most prime areas in New York eya ambasada wali n'okusula eya Glasgow yabula Scotland Scotland eye wane ebungereza Uganda House embassy weri naye enyumba zako Mutesa ze yaleka aguliddeko bano bazeguza wesekere bwe tudulire gwagalira abasajja balengeri gye balitunzeemu nga wakyo aliwo n'abantu abalina obwongo ng'omulabu musajja omukulu alina omutwe omunene ng'ogwa Lutamaguzi.